ate nga mugamba mulina obujulizi mulete kubanga baze bagamba balina zi audio balina obujulizi anange anazi natakumba bwoba olina obujulizi bufulumye era nange wendi omuntu yenna alina obujulizi ndisenyonyi alina embuzi gye yalya oba ki wendi bankube mu mbuga z'amateeka nga baze bakola abantu abalala kuba mugamba obujulizi mbulina naye tebagenda tusala sipiidi tebagenda tumalamu maanyi enguzi tujja giremerako paka nga tugirwanyisa era abalowooza nti bajja kukola ebintu bino blackmail propaganda batukangekange mukubereranga bwe nali nkulembera akakiiko akakosase ne tulwanyisa enguzi mu bitongole bya gavumenti ebisinga ate nga bwe tulwana nabo agezaako okubalwanako speaker wa parliament nemugamba kakati bwe kikyoyagala lwaki kyoneka nenkola omulimu gwange agamba kakati bannamawulire mu bafulumye tebalina kubeera mu zi committee meeting nenemerako nengamba zino sente za bannayuganda ripoti netuzifulumya ezimu nga agamba ezo temujja gipresentinga kubanga nga eyolesa obuli bwenguzi obuyitirivu ezo entalo tuzibaddemu nnyo kakati bwe nafuuka leader of opposition nengamba kakati abantu bano nja balabisiza ddala kati nabo kwe kuyiya amagezi ge bagezaako okuyiya naye nga bwe tuze tugamba bwe tugamba nti honorable mbuga ne bakomishona baba sente obujulizi bwe buli era nabo sente bakkiriza baazitwala ezitaliiko nsonga etegeerekeka bakikkiriza bwetugamba nti sipiika yeetaba mu bubbi obujulizi bwe buli tuze tubalaga ate kakati sipiika n'okuvaayo yavuddeyo yali erwengo n'agamba nti ate wali buzibu omuntu wabba ssente z'omuwomusolo kasagabana n'abalonzi kakati yaba mu nguzi kubanga atandise okugidifendinga so bwe twogera ku bintu bino bagamba naye kakati ono ssenyonyi yeeyitaki katumufunire naye yetumusiiga naye yali enguzi muleete obujulizi munkube mu mbuga z'amateeka njagala basoomooza naye kye sigenda kkola kwe kusirika ne mu komishoni eyo gye batuula ne bakola ebikolobero ne beegabira ssente z'omuwomusolo ne bazibba gye batagala kunzikiriza kutuula kubanga baziyita mu mitinga nga zankukutu ssenyonyi oyo tetujja mmuyita kubanga ajja tulemesa nnyo alina olugezigezi lungi batuula eyo komishoni kati eringa crime scene scene of crime kyobulaba tebampita kutuula mu mitinga ezo nja sigala nga njogera ku nsonga zino paka ate ndi musanyufu nti bannayuganda beetabye ku kulwanyisa enguzi kubanga bavudde nga bagamba nti akakati ku lwokubiri tugenda kumba nga tugenda ku paliyamenti tetukiwagira okumakinga nga muli mu mirembe.